Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Lwaki bayise babaka bano bokka abapya ananti sirika olaba nyombye wabaddewo accusations ne counter accusations oba enjuyi zombi buli lumu nga luyina engeri gye lulumbamu lunne waalwo naddala ku zino ezibadde zivuganya ku nteekateeka eya speaker ku kyokubeera nti buli ludda lugulirira nga side eya Kadaga eringanga egamba nti eri ewoolanya babribinga ababaka nga babawa amasuuti abapya kakati nga n'oludda luli nti ne kamperi eya Kadaga nti ewa ababaka trips ewa sente n'ebirala kakati nga mu mbeera eyo abatunuuliddwa okubeera nga baganyuddwa mu mbeera eno be babaka abakadde nga kati abapya oba oliawo tebannaba kujja on board era ne bitandika okuwulikika nti nno bano abakadde olw'ensonga nti nno bangi ku bo babadde bayina oludda nga abasinga oba oliawo balaze side nti bawagira Kadaga abakadde kakati ne watandikawo ate era embeera nga bagamba nti nno baneeno abakadde bandibuzaabuza abapya kitegeeza katono nnyo kitegeeza n'ababayise bennyini balina oludda lwaki mwe mufaayo nnyo ku kyokubuzaabuza abapya kubanga oludda kyo mubuuza n'ekyo nakyo mukulu Nyombi tetusobola kiruling out kubanga ali mu kubayita nampala wa gavumenti omukyala akiikira disitulikiti y'Ekibuga omukyala Ruth Nankabirwa tumulabye publicly nga agamba Kadaga watusuubiza nti togenda kukomawo emyaka gye 10 gyaweddeko seeke yakkiriziganya nga hakikubira aholanya kakati era ekibeera kyeraga lwatu nti ayina oludda ate nga mu kubeera n'oludda ate nga yali mu kuyita ababaka abapya eyo question eba yezeemu mukulu nnyo okay kakati okubayita bagenda bagamba ki bagati bonna temuwuliriza ebyo mugenera kino oba tebanawa program naye bo bayise okugendayo kokotoose kakati editor lwaki tebakkiriza speaker n'omumyuka okubeera ku sirika luno tebagenda beerayo bo nanti nabo babaka ba parliament abakadde bo baagala bapya ntoloza ndengere ensonga jeri mbimne bya speaker nga twajjeko kiri eri kubanga mukulu Nyombi Kyankwanzi oba National Leadership Institute nali ebbanguliro ly'ebyobukulembeze ery'eggwanga lwakuba abantu bebakiwulira balowooza ly'NRM naye nga lya ggwanga buli myaka 5 oba ekisanja tubadde twakimanyiira nti nno ababaka ab'ekibiina ekya National Resistance Movement bagendayo ne babangulirwa mu nsonga ezikwataganira dda ku kwagala eggwanga, nationalism, patriotism, socio-economic transformation nga bw'olaba manifesto y'NRM nga bw'etambula saako n'okubawa report ku bitongole ebya government ne ministries engeri gye bikozeemu then n'ebirala n'ababaka ne bannyonnyola wa we basanzeeho obuzibu bwabwe kubanga mukulu Nyombi ekyankwanze nze naakagendayo emirundi 2 nga bakoyise nga munnamawulire
Gamo namawulire okugendayo okukavalingako ku nsonga ezo. Naye nga tobeererayo ddala duration yonna mwe babaleetako waneno ku openi nabagamba mugende ne babakomyawo ku closing. Naye nga mu mbeera y'ebyo oluusi bye bibeerayo, although wabeerayo n'ensonga ez'omunda bwabeerayo ekyokukkaanyaako n'okukkiriziganyako era nakyo kibeerayo. Kaakati ababaka bano abakadde Mukulu Nnyombi babadde nga ab'ekisanja kino bagamba nti nno twakagendayo emirundi ena, guno gwe gubadde omulundi gwaffe ogw'okumeka ogwokutaano mu kisanja kyaffe eky'emyaka 5 mubeera mutulyaza amanya obutatutwalayo mulundi gwaffe gwakumeka gwakutaano. Bano bemutwalayo tebannalayira bo tebannatandika juu yaabwe naye oba singa mwabadde nga mwagala oba ekyo at least mwandi tuyise ffenna. So nekibeerawo engeri gye kikozingamu suspicion olw'ensonga nti nno baneeno abakadde tekibajjaako nti nno babaka aba parliament ate Nampala Ruth Nankabirwa awiipinga babaka ki? Sibaneeno abapya ate yesi mubaka na mupya by the way Nnyombi. Ruth Nankase bamukuba mu kalulu. Kakati baneno abapya agenda bawiipinga atali mu parliament tabera Nampala waawe yagenda kubayo agenda kubayo atenga yabayita coordinator. Kakati byonna birina explanations nyingi zebireka oba oliawo speed ekozesebwa oba oliawo ebimu tebabiteekateeka bulungi kubanga ono Nampala wababaka bano abaliwo mweno bandimaze kulayira nabo ne babeera Nampala waabwe kubanga ate obeera Nampala waabwe gwate nga tolondeddwa musikadde bweru. Budget eno embalira ebula emyezi ntono kali guno gwakuna singa ebiri kugisoma naye bigenda okubeera mu muga byatiisizza abantu misolo biki gwobeera mu parliament abantu budget eno tegenze bakamula bulala bwebangamba kubakamula oba kubajjamu n'omusaayi. Eno budget nzibu nnyo Mukulu Nnyombi ogirengera mbadde manyi bakamula okukamula kiri simple bw'obanga ovaamu tuzzi naye nga eno yo enyiga nnyindo naye nga mu ngeri eno Mukulu Nnyombi bw'ogitunuulira eno budget batunuulidde nnyo engeri gye bagenda okufunamu ssente ekitali kibi buli muntu okusasula omusolo kubanga omusolo gwe guyimirizaawo eggwanga naye obuzibu obubeerawo ebiseera ebisinga ziba nsonga bbiri Nnyombi gw'ogusaba ogwo omungi agulina kyekisookera ddala agulina anti era yino gufuna Nnyombi kata kiri bwe kiti oyinza okujja kiku kaneegerezeeko oyaga mujjako omusolo omuteereddewo omusolo gwa bintu 30 naye ate gwe inkamu ye omuwadde $25,000 which means oyagala mukamulamu buli kintu ye kyayina asigazooza ki ekisudde zi bizinesi eziwana eno Nnyombi. Nabadde mu kibuga ennaku zino mwame kikuwona ebizimbe bikalu omuntu asobodde okusasula rent ow'emyezi 3 actually 2 kati balandi oli bagikwata bw'amaliriza emyezi egyo 2 batakyasobola kulwaninga ebizimbe bikalu mu kibuga Kampala abantu business zigadde. Kyekyo kyembadde nange njogerera ddala Mukulu Nnyombi otaddeko emisolo egiri direct n'emirala ogikomezaawo ate nga wali wagituuma ekirala okugeza Nnyombi akamotoka e Japan koofunirayo ku miliyoni 10 bw'okatuusiza waneeno Mukulu Nnyombi kafulumirayo ku miliyoni nga 25 which means more than double osasudde motoka musolo ku motoka
n'otuuka wano ate mu kukakozesa waneno mu transit oyina gy'osasula eyo fuel levy gye bakuggyako buli lwonywa effuta wali eri bakucharginga. jukira eyo yali direct taxi eyeno license ey'emmotoka gy'olina osasula buli mwaka motor third party. eyo giveeko eyo yo ekyaliwo naye twasasulanga eno gye bali mu kukomyawo yaliwo mukulu Nnyombi. Okay. Gye baleese n'empya nti nno buli mmotoka eneesasulanga omusolo naye olw'obuzibu bwe baafunanga mu kukolektinga eyo ne basalawo tugufuule indirect nga buli muntu agusasula tagufiirize kwe kuguza ku mafuta. Kaakati gwe bazza ku mafuta gwali guno. Kaakati bagukyusizza ekkooti nga gye nnyambadde eno eya bbulaaka bagigyeko bagitadde oyinza ogifuula n'ogyambalira ku ngulu mu bikokojjo bagukomeza ogulinga omupya kyokka ne guli gukyaliwo tebaguggyeewo. Okay. Which means abataxinga bo anyway economics fegwe twasoma halabika mufu. So this is double taxation. This is double taxation. Ate n'ekirala president w'eggwanga mu kuleeta value added tax nga bamuleeta oyo ow'ebitundu 18 ku buli 100 yategeeza nti nno kyali kizibu nnyo okolektinga emisolo gino egiri direct. Graduated taxi bineno bwebi tebiri direct omuntu kyafuna nga kimupinchinga direct ne baga katugijjewo giri tugize omuguno bwe guti omuntu agisasula ejo nga tagifiiringa nti bwanaga nagula kilo ya sukali nga kuliko ekikumi ekyomuso tajja kifiiringa nnyo okusinga okuteega ali eri Banyombi buli hayitawo waneno tulage receipt y'okwosasulidde ki omusolo. So bw'otunuulira emisolo minisita gyaleese mingi gitya Nnyombi tubaddewo omwaka guli oguwedde gubaddemu ensonga 2 Nnyombi tubadde mu covid business tebana mirimu abantu tebakoze mwaka mulamba buli sector mugigadde ojanukuza na kutaxinga ho taxinge bo bagujjewa. Ekyokubiri tubadde mu kalulu emboke badde ng'ennyoka ne tear waliwo abakozeeyo ebirabika kakati bagenda kutandikira kuki business bate zitambula mu kalulu kakati myezi giringa ena emisolo gize. Nnyombi tuli mu kugoberera parliaments ez'amawanga amalala ziri mu kuteesa ku economic recovery eya stimulus eteesa okukwongeza ate misolo. Ekigambo kino kya stimulus nkiwulira nnyo kiba kiyamba ki? Nadde mpulira bakyongerako ne Kenya. Kiyambaho okutumbula kitutemeri gavumenti kiba kigasaani kigasa wanayinki ba people okudda engulu bane bamusoyiro abawansi musoyiro bwadda engulu awo bosobolaho okumutakisinga kubanga naye abeera amaze okwekubako enfuufu naye bano tebalina na nfuufu ttoomi lye balina baavu bazibu tebakyayina ssente. Government essaawa eno twandibaddeyo na stimulus packages nti no kale businesses ezaafukamira tuyina businesses abantu abakolera ngeri wansi tubatereddewo ssente ziizino tutaddewo obuwumbi nga 50 abakola mu butale abakola mu ki abawerudingi abakino abaki abo ne batambulira tubawadde ssente muddukanye emirimu tuganti mu myezi 6 mu myezi nga 6 government 50 billion teina kyezifiiringamu naye bozi teeka mu bali abantu ne batandikirawo n'obagamba mu myezi 6 tugenda baddamu obatakisinga nabo bajja kuba bazengulu ogambe nti nno ba businessmen ab'ebiduuka abasuubula waneeno hebweru airport nga bwe twagiguddewo n'ebirala kakati ebintu byammwe bye muyingiza bye tubaddenga tutakisinga 50% tubanyigidde kubanyigiramu oba 25% oba 20% oba 10% for the first 6 months bwe gigwako ejo nga tuddayo eri which means naawe obeera olazeo olenga Nnyombi
patriotism tebagisomesa obusomesa bayina n'okugiraga eyo patriotism okwagala eggwanga gw'omwoyo gw'eggwanga omuntu naye ataawo onoogunsomesa ntya nga mmazeeho okugulabeera buli muntu adde eri bannange gavumenti etulaze nti nno kineeno jangu ogambe abazadde bamaze omwaka mu covid lockdown tebakola amasomero gazzeemu fe aga gavumenti tuwaayo mu bonna basome abaana ne basoma aga private tebakoze nabo mwaka emisolo gye tubajjako gineeno bwe giti omwaka guno tugiwaivinze which means nabo tebajja tandika nga bongezeza school fees nabo tebajja kubeerayo nanswa neyo sector ya education n'okola ki n'ogimaliriza economy nnyombi mu myezi 6 ejja kubaako nekyeriko kubanga nze nandisuubidde essaawa eno parliament bye bino bye yandibadde heeteesaako essaawa eno kakati nnyombi abantu economy eri down emisolo giijo hope eryawo abantu buli omu tamanyi ngeri gyagenda kutandikako oyisa tteeka lya succession diriwa eryobusika essaawa eno ddala lyo libadde lyetaagisa wano anti kikuwa oba diversion kukyusaamu bantu amateeka galina okugenda mu maaso eggwanga lirina okutambula amidisiti bibyo bibiriwo kiringanga n'ogamba nti no naye kikutubeera tulinaho okutegeka birthday y'omwana ng'ekyemisana temukirina ne muteeka sente mu birthday waliwo priorities nga zeegoberera okusosowaza kakati mu kiseera kino kansuke nkubuuze katono nnyo batugamba nti gavumenti be bantu kituufu nnyo banyombi bakikuba sosozi be bayimiriza gavumenti kituufu era nyombi kakati gavumenti musuubira eyimirire weetya nga temuwadde misolo ekibuuzo nakyo bayinza okukibuuza mubeere mu bubeezi nga temuwa misolo mutambulira ku nguudo za gavumenti muli mu ggwanga lya gavumenti nyombi gavumenti bannayuganda tebagaanangako giwa misolo naye ensonga bbiri jo egiweebwayo gikozesebwa gitya nkwongera eddakiika mukaddemu ako kaddemu bakawulire kaddemu bannayuganda nnyombi tebagaanangako kuwaayo misolo naye ekibuuzo egiweereddwayo jo gikoze eki oba gikozeseddwa gitya kubanga nnyombi waliwo n'ekirala ekyebuuzibwa waneeno omwaka gwe twakakuba emabega nyombi twayisa ssente eziyingira mu trillion mu parliament awo nga za covid recovery ebiki bikyaha essaawa eno twetaaga accountability biri luddawa juzi nali mpuliriza omubuulizi w'ebitabo bya gavumenti agaa nti baali aziri ne badda ne mukati ne batuula report naye kyembadde ntuukako mu kuleeta ensonga waliwo juzi eryambuuza nti bye baaleeta mu covid twalaba mu motoka ge bapanze naye nalaba eyekemu nabadde wandegayawo mujaamu nendabayo kemu ngiriko covid-19 donated by Mandela je nakalaba mukisa nyombi tuna muzindalo ombuziza otya nyombi mu kiseera kino twandibadde tutunuulira sente ziri ezaweebwayo zonna zakola ki mukulu nyombi ezaweebwayo nyombi twatuulanga wano mukama waffe PDA n'atwongerayo n'obudde twalinanga n'eyekiro ojijukira nyombi programu eyekiro nga tudedicate covid eggwanga fenna tuli mu covid olowooza lwaki ekiseera kino abantu babagamba n'ebya covid tebabiwuliriza beewaayo buli muntu kwolwo mu kiseera ekyo parliament neeyisa sente zino zigenda mu UDB zigenda kukola zino twawulidde ab'ebweru baatuweereza ziyambe zino Ministry of Health zino zigende eno kakati bwe tubuuza Ministry of Health
zo ze baweereza ezo twafunako ventilation machines meka eza oxygen kuba bwe twayingirirawo mu covid twayina ezitasukka 20 twayongerako oba bechibe kwega ebibuzo bingi nayo mukuru nyombi ebibuzo bingi sente enkozesa yayo bwe buzibu nyombi bwe nkwata siringi omutwalo gwange nengukuteresa nondaga value for money akaga value for money ensasanya sente ezo zinkuwadde omutwalo ozikozese zotya nyombi ne bw'onookomawo kiku kunono twandiyongeddeko ne giwera 2 ne tusobola ogirabwe nyombi without hesitation ngamba kanekwate ne bwenkomawo mukulu nyombi twakwalulye omutwa ebyo tubyogera naawe kati tuli ku mwaka mupya kati akwata akakuwa so mumbeere otandika ogamba agamba tuli mwaka mpolayo n'emirala 3 mpolayo n'emirala 3 so mumbeere eno mukulu nyombi nga ssababalirizi w'ebitabo bya government omukulu John Francis Muwanga alipoota yalaga nti ettooke erya covid lyaliibwa ate nga n'ekirala ffe kennyini twakomawo ne tukolanga reports wano n'amawulire nga n'abasinga baalinganga babanja obusiimo bwabwe ng'ate ssente zaaweerezebwayo abamu abalinga abasawo abaki n'abamu ne baddukirako ne mu parliament so kati nga tebannakomawo kubinika bannayuganda emisolo egyo egyejjenjeero bannange bamanye nti nno simanyi nyombi oba abali mu government bote babeera mu bantu eno wansi era mbani yakubuza mwamekiko mu kiseera kino ffe tujogedde bannayuganda tubagambye ekiriwo naye nga tebinnaba kubeera adopted munnayuganda akyayinayo essuubi eyinza omutaasa nti emisolo gino ne baba bakubaganya birowoozo oba enkyukakyuka zikyasobola okubeera era zijja zitya ku biteeso bino ebijja mu budget embalirira empya kubanga anayinza okutaasa munnayuganda ng'ogyeko kuffa aboogera kati asigadde omu mukulu nyombi asalawo asigadde omu ye parliament obuvunaanyizibwa bwayo obwa appropriation waneeno budget appropriation we buli wano n'okuyisa zino taxes n'ebiki byonna bya parliament mu kiseera kino abaliyo jukira nyombi 80% of those MPs are not coming back ebitundu kyana ku buli 10 temwaba wabululu kati temwaba wabululu tebagenda kukomawo ku babaka abawerera ddala abali 405 3 tebadda waliwo nga 12 abakomyewo kakati nyombi oyo omanye ebirowoozo bye biri luddawa ono aliyo kati abamu bakambwe banyiivu nnyo kiki nanti mwabajja ku mugaati oguliko siyaji omuzzayo ku miwogo ku kyayi naye nga mu mbeera eyo wano wetulabira bano abaliyo bano be bagenda ogiyisa abaliyo bano eno be bagenda ogiyisa jukira ekisanja kyabwe by May ekisanja kyabwe kigenda okuggwako nga bagiyisiza budget bano bapya bajje kakati ate abaliyo ebitundu 9 ku buli 10 tebagenda kuddayo mu parliament kakati akakunizo kali ludda waawo nnyo kale ekibuzo bano bakyasobola okulwanirira ku byetaago by'ono omuntu wa bulijjo nanti awo ennaku yange weeri ennaku yange n'ey'abannayuganda awo weeri bakyasobola okubayiirawo omubiri ku mbeera eyo oba mayinza oga ne betulwaniridde tubalwaniridde emyaka 5 nze kata kitegeera ne kitambulira tebatulabawo
tebatulabawo naye ate tetululingawo tuwabeerayo bamwoyo gwa ggwanga abayinza aho okuyimirira naye at the end of the day parliament egendera ku vote ebiseera ebisinga government byeyagadde biyisengawo naye ate era parliament ebaddengayo byeremeddeko ne biyita okugeza health budget mu 9th parliament ababaka balemerako nga bakulembeddwa ba Muhammad Nsereko Fred Niwagaba aba opposition basse mu Namboze batekako spirited fight okulaba nga budget yeyo yeyongerako government nga tyagala kukyusaamuko naye finale nekyusaamuko kakati kiri kitya gw'omuntu owa bulijjo mukulu Nyombi ombaka we yani nyina bangi seri je bakuziika kale boy kale akuliho okumpi nyina ababaka abasuka mu basatu kakati ababaka bo abasatu mu kiseera kino omuntu owa bulijjo ne bwabeera tasobola kumutuukako amutumire hamutuukako nti mutuyambe emisolo ekyo naawe eno gye tuli jojja gigenda kusanga yate bubeeranga gondi buki bo okulowooza nti nno omubaka bw'anaamala okugiyisa May nga tagenda kukomawo agenda kukomawo agenda kudda mu mbeera agisangeyo ye public order management acting ambabaza ayimiridde ku floor ali eri aga government needs this government needs this act. These opposition guys are rowdy. Why do they move on and making campaigns? Nathan Nandala Mafabi na mugamba na one time wenzo okwesango likuludda luno ninga takisubira ekoti gye yali ayambadde eri eyakakindo wammanyange engeri gyayingiramu n'abatunulira bwati naga right honorable speaker, this is one of the best laws we have in this country. Never use a public order management act nga opposition bagudde eri mu bitebe naye omugenzi abantu bagondeze muti eteeka erirungamya enkuŋŋaana polisi lyekozesa buli kiseera wano muveewo mumenya poma wano muveewo mumenya poma togenda mu lukuŋŋaana totambula wano wategese ka meeting ani yagambye tiyagas kibooko poma lyeryeteeka kati momi Mbabazi agamba naye Mbabazi aba yakavaayo bw'ati n'avaayo nangiridde ngenda kwesimbawo kuba president ngenda kyalako Embale Andrew Felix Kaweesa omugenzi yayimirira nayimiriza emmotoka ze koye nasenda birumu amama Mbabazi ne Galubindi nazissa bw'ati what are you doing here koye I'm stopping you under public order management. Nyombi naseka. Zenadayo neka nensika ne kilo y'ennyama.